yali ebulayo weeks 2 zokka birthday y'omwagalwa wange etuuke. Naye ng'omutima gunkuba muli neebuuza kirabo ki kye ngenda omuwa kye simuwangako. Ne ntunulamu nga sikiraba. Kati mba naatera ova ku eyo topic. Ne nzijukira ng'alina essimu ye yakabye nnyo Samusanga naye nga yafa screen. Jjukira namugambirawo nti ssente ezigula screen eno zigulamu essimu empya. Era eyo n'agyesonyiwa neemuwa gye nali nkozesa nze n'enfuna empya. Kuba nange nali njagala ebirungi. Kaakati birthday ye ng'enaatera otuuka ne ŋŋamba wano omugezi ka ŋŋende oba screen enaaba ya mmeka nze nsobola ogigula nkimuwe ng'ekirabo. Era ajja kukyewuunya awo mbeera omusajja omuyiiya era ayagalika ow'enjawulo. Naye munnaaye kyansukkako bwe nateekako screen nali sinyigangako ku simu ye wabula olwamala ogiteekako screen ne mbaako namba ze nteebereza ez'omwaka gwe yazaalibwamu. Nagenda olaba screen nga essimu ng'eggulawo ye yali looko y'essimu ye. Kati oba ki ekyankwata nengezaako okubaako bye ndaba mu ssimu ye. Boyinga ngwa mu galali nga kiraga nti mukazi wange nagenda omufuna ng'alinayo omwana ng'ate nze tabiŋŋambangako. Awo ne neebuuza ne ŋŋamba omukazi gwe nayagala nga bw'ali lwaki teyaŋŋamba alina omwana n'asalawo okunkweka. Kati bwe nagenda okinoonyerezaako nga muli bambi alowooza nti bw'ambuulira nti nalina omwana oba nnyinza omukyawa. Kati nange kye nakola nagendera ddala paka mu WhatsApp ye kuba mwali musigaddemukko meseji ebimu. Nagenda olaba mulimu ennamba ya taata w'omwana. Saali mubi nenjikubako. Kati mugikubako ate mukazi ye yankwata. Ekyali kiraga nti oli yamuvinga dda onu yafuna dda n'omukazi. Ne ŋŋamba omukazi ankutte nga nnyabo gye baliko. Amannya yenze gundi enga mubuulira era mbadde njagala tuteese ng'abazadde. Ŋŋamba mpulira ssebo. Ne mugamba ayogera omuwendo gw'oyagala wabula waka wooli walabika waliwo omwana gwe nga si wuwo si gwe wamuzaala. Omwana oyo njagala addire maama we. Omukyala yanziramu n'aŋŋamba nti ssebo oba kyoyogerako mazima ono omwana yantama dda naye maama we yamusuula. Kaakati nze bw'obanga olinawo enkola yonna gy'osobola okukolamu ono omwana ave wano nze nja kikolera bwerere saagala onsasule. Ne mugamba bw'obanga kyoyogerako kituufu kati buli omu azannye paati ye. N'agamba kale. Kati kwolwo ekiro essimu yange yavuga yakubira kwoli ng'omukazi aŋŋamba nti taata w'omwana ono akkiriza omwana agende naye kyayagala okumanya gwe olumirirwa ngaani. Ne mugamba nedda nze just ndi muntu ali concerned bwe bityo nenfuna bemulimba. Kakati nali ndi awo ng'omukazi bamukubira essimu agende akime omwana we nga njagala ye kennyini akomewo waka n'omwana tulabe biki byagenda okuŋŋamba. Kituufu omukazi kwolwo yaŋŋamba ssebo ninako wendaga naye nyinza okumalayo okkola ebbanga. Nemugamba siina mbuzibu gwe genda. Kumbe already nali manyi gy'alaga era nali nina omugoberera. Kati bwe yatuuka nga bamuwadde omwana yalinnya takisi mpaka mu kitundu ekimu ewali sengaawe n'alekayo omwana nadda ewaka nga talina mwana. So ng'ate nze ekigendererwa kyange nali njagala omwana oyo bamuwe amuleeta ewaka akitegeere nti namwagala nga bw'ali n'omwana we nze sirina buzibu. Naye omwana teyamuleeta. Omutwe ne gumba obba ne ŋŋamba nkoze ntya. Kati kwe kumugamba nti naye nnyabo ewaka wano ng'osumbuukana ewaka eyo mu kyalo teriyoko ku mwana gw'oyinza kuleeta wano. Kwegamba bw'oba omuleese n'abeerabeerawokko nga naffe bwe tulinda owaffe. N'antunulako nga tabitegeera ndowooza muli yagamba nkubye ejjinja limu nkubye ebinyonyi 2 n'ejjinja limu. Munnaaye teyalwa ng'agenza alese omwana ne mutunulako nga lyoli yennyini omwana gwe nalaba mu bifaananyi. Kati ekyasinga okunnuma era okwewuunya ssebo omwana olwatuuka mu kifo eky'okumpita taata yatandika kuŋŋamba anko gye baliko
nga naye ssebo amuyita mannya ge. Ne ngamba omwana nti gwe ssebo nze siri ankowo okuva ne leero beera ng'ompita taata. Omwana n'asirika, omukazi n'antunuulira nga tabitegeera. Kaakati ekyo kye kirabo kye nawa omwagalwa wange, namuwa essimu ng'ekola ate ne muleetera n'omwana we. Kubanga omuntu oba oyagala munno, lwaki oba omuteekako obukwakkulizo mu njagala gwe saagala baana? So muleme kukanga bakazi. Bw'aba ayina embeekera ye abeerewo, ate n'oyo gwazze naye muyise ng'omwana. Tomanya bw'oba oyisiza omwana